nyongera okubeera nga tembabuuzaako abeera Fahad Pro UG okubeera nga tenkutuusaako embeera nga bwetambula mu ggwanga lyaffe Uganda ne buli ggwanga yonna yonna na bwekityo video tandikana okubeera nga toziteeka ekigawo like nga sharingirako abalala comment section nayo ebeera open just in case ngona kyewandagala okubeera nga ate ogattawo wansi awo kakati waliwo akatambi akali mu kubeera nga ate kasatulatinga ku mikutu egya social media era nga akatambi kano ebimu ku ebyo ebyabaddemu omubaka Segirinya Muhammad yabadde agezaako okubeera nga ate asaba abantu b'e Kawempe North bannaye akalulu ka 2026 bwe katuukanga bambi bamujjukiranga naye muganda wange omusajja embeera mbi omusajja yenayina talabika bulungi bana Segirinya ekyamazima obulwadde bulumye Segirinya oba kyekimuluma ekituufu nze naawe obanga okimanyi osobola okubeera nga tokiteeka wansi awo mu comment section tubeera nga tetumanya ki ekiriwo saawa eno naye nga muganda wange omusajja ye yeetaagira ddala essaala ey'amaanyi abeera nga awona ate namala naddamu n'abeera nga ate embeera eyongera okubeera nga ate eyononeka so Muhammad Segirinya tubeere nga ate bambi tumuteeka mu ssaala embeera eyongere okubeera nga ate nayo emutambulira bulungi so ngenda kubeera nga ate mbateerawo akatambi ako mbeere nga temulaba omubaka biki byesobola okubeera nga ate ayogera ssaako n'obutambi obulala bungi nnyo video beera nga tugiteeka ekigawo like nga sharingirako abalala yo comment section nakutegeezezza wena ka comment ko tekigenda kubeera nga ate okasulawo wansi awo subscribinga obanga obadde kubeera nga ate osubscribinga ka notification bell kakoneko kajja kubeera nga ate kaku alertinga buli wena bandese video ojja kubeera nga ate ofuna ka notification awo nti kakati kino kipisodo okubeera nga ate kikonkomawo tembaawo mbalamusizza nnyo bannakawempe bategeeza nti ekindeese olwaleero weebaza nakumbeererawo mu mbeera etali nnyangu n'olwekyo buli lwempulira nga munkoonyeeko mpulira essanyu ekisembayo bannakawempe nyongera okubategeeza nti ensonga ya Kawempe North nti mukyanninamu obwesige ekintu ekyo sisinza kukisuula muguluka kubanga mukyantunuzaako eriiso kakati olwempulira ekyo nti Segirinya Kawempe North Segirinya Kawempe North kimpa amaanyi ennyo n'olwekyo bannakawempe nga bwe mundaze nti mukyanjagala nange mbabuulira nkyabaagala ate ngenda kudda ku luno na mutima n'olwekyo mwebale nnyo mwebalire ddala tuddemu tusinkana 2026 mu kalulu ketunaddamu insha Allah. Mwe mukkiriza mu nsi wabeewo okulonda abantu beesimbewo kati ate abawagizi b'omuggo ne baggwera mu makomera ne weewunya lwaki tebakwata ono yennyini ekikwasa omuwagizi notokwata ono obwenkanya buli luddawo kwata ono yennyini mubuzeewo nze abadde awagira mbulo kyempagire then nze oba mmaze naye ate gwe bawagira ate ye bamulese ate bali ku bawagizi siri munnabyabufuzi era saagala naye nange ndi muntu kati ate wakati mu buntu nange ndi musiraamu ate ndi munnauganda ekijja tewali buzibu ntambula misana ne murukange teri mutinki sina buzibu na kyonna kye balowooza kye babakola kyonna kye balowooza kye babakola tusirise tukonye kakane n'ensobi zaleetebwe mu kkooti asalirwe tumanye nti ali kigo tumanye nti ali luddawa ali luzira emyaka 5 tujja bigumiikiriza zaani fe kusirika busiisi ni bw'aba afudde n'abantu bonna abazze bawambwa please tubuuzaani avunaanyizibwa sijja kusinga kaawo kkiriza tugabane ebyokuyiga musaasire kana kasembyeyo gwe tebikwatako ate tonsaasira ndeka nvaako tojja kunfiira
nze nja okufa ebyange nyina kufa byange bye nateekerwa bwe bamuwangazi wange mulimu okukomera tewali buzibu tulinde mama Bukyako tunayogera batutte gwe amayiga mwazinyi wanji omukkiriza mu mbombo ya Mutonda ntegera ye ina kubandala endaba ye ina kubandala n'empangala ye nami mama Bukyako wanje totoba nnyo n'abaana gwe n'abaana mwina nnyini mmwe biina kutambula nga bw'ayagala so singa mmwe yensonga lwaki naawe byoli era si bazadde bo nam wanje tutuulengamu n'emitima gyaffe yasini eddiini yaffe eva emitima osaalenga eswalayo ng'eva munda awo omusajja w'ekiwaatu loodo Bebe Cool ogenda kunkyayisa bakyali bange omanyi nyina bakyali bange abali mu Gagameera bakwagala ennyo naye bagenda kunkyawula okwogera amazima. Bebe Cool mugeraageranya ne bannamasaka era ezimu ku nsobi z'otakolanga kwe kukwata omukono gwo n'ogussaayo nti odifendinga munnamasaka ku nsonga y'amaalo. Muganda wange bajja kukutema omukono. Munnamasaka ye muntu n'akeera ku makya n'agula emmotoka ey'obuyonjo ey'ebbeeyi miliyoni nga 10 plus ogenda okutuuka munda ng'ataddeko obutambala bw'emmeeza. Omanyi buno obutambala obubikka ku nsuwa mu kyalo nga ye bw'atadde ku mitto. Omubuuza mukulu obadde ki? Musaagala efune enfuufu n'omugamba lwaki tofuna seat covers. Kati oye munnamasaka oba okyali awo n'akwata kigaadi ekinene n'akiteeka akamotoka akatono bwe kati n'assaako gaadi zino zibeera ku hard top. Ezo emmotoka muzitegedde. Kati ye Bebe Cool. Bebe Cool tosobola muteebereza. Oba olowooza ateredde n'ava mu statement bannange nga togitegeera. Kati let us be honest. Bw'okeera ku makya n'ogamba nti Bebe Cool balina empalana ne Bobi Wine, it is not fair. Because nze sirabangako lunaku na lumu nga Bobi Wine ayogera ku Bebe Cool, sikirabangako. Oyinza oba gwe wakiraba. So Bebe Cool yayina empalana ku Bobi Wine. Naye katukyanguye bwe tuti tugenda kukola kye bayita simple logic. Owulira Bebe Cool njagala okere ku makya bw'oba ogamba nti mwenkana okyenkana oba tokkirizanga nti Kyagulanyi yakolamu bwati nti yakwata kabba n'akalega n'akakutula. Njagala onkolere kino keera ku makya Bebe Cool olangirire ku platform zo zonna za social media nti enkya ogenda Busega ku ssaawa 4 ez'okumakya zonna z'oyagadde ne radio nazo tuzikuwadde zikulangire. Owulira zisobole okutegeeza abantu nti ogenda kujja. Ompulidde bulungi? Kuggwe ngenda kukuteerako ne mutabani wange ono eyayokya omutegedde oyo Mulwana Patrick naye mukuwadde. Emmotoka ye eyina open roof oba eyina sun roof. Musobola okujjamu abantu babiri nga muyimiridde muyisizaamu emitwe. Owulidde bulungi? Kati eno ye minzaani egenda okujja. Bebe Cool senga olemwa minzaani eno n'ekuwandula oba akasengejja ne kakuwandula toddamu kwerega ku Bobi Wine. Owulira? Sawa zituuke mutule mu mmotoka yammwe mufulumyeyo emitwe. Bwe muweza abantu 10 mbawadde n'abangi. Bwe muweza abantu 5 ne babagoberera okuva gy'osula mpaka e Busega nga tembawadde yadde 10 tobagulidde mafuta tobayise toyina gwokase ne mutuuka e Busega nova naye waka ne baba bakomeza Mmengo itizoke awo mujja kweba mwenkana. Naye senga olemu okufuna wadde abantu 10 ne amakubo ne gagaana okukwatirira wabbali w'enguudo. I'm talking about okwatirira. Si omuntu omu babiri bano be mubeera nabo n'ogamba bannanga abasajja kye baakoze lya ntonde. Nedda. Ompulira amakubo twagala gakwatirire wabbali ne wabbali ng'abantu tebalina we bayita traffic yakwate. Bebe Cool bw'ona akikola ng'oli ne mutabani wange Mulwana eyo minzaani n'ogiyitako kituufu mujja kuba mwenkana naani ne Bobi Wine. But failure to do so toddamu okumwogerako. Njagala wekkakkanye mu mutima okkirize Bebe Cool nti Bobi Wine ku nsi ky'omusinga kiri ekintu ekyo nange nkikkiriza.
na buli muntu yenna wagira Bobi Wine kino tokigaananga. Bebe Cool asinga Bobi Wine emyaka. Mainansi emyaka ku nsi tolina ky'omusinga. Ompulidde? Kyakubiri, abantu abalina ke beekoledde tebaddamu, tebanyumya mboozi mu statement zaabwe ne mbeeramu kintu ssente. Bebe Cool oba okyali ku level eyogera ku bya ssente nti nze nnyina ssente, Akina nnyina ssente, boss okyali nnyo. Simanyi oba toyina bayita bahandola oba toyina baani bakuwa ku magezi. I don't know. They don't make those statements. They don't. Mbozi kijje wali owulidde eya uno mwana wa Mandela yani bamuyitani City Oil nganyumye embozi nenga nga zirimu ebintu nyina ssente nyina. Abantu abayina teboogera munnange. Ate nawe tudda mu ssente ebyaddala ate nawe okimanyi kirungi okkiriza nti is somewhere ebyaddala financially. Bobi Wine ne wataddamu kukola kano kayinza okusumbuwa mukko. Bobi Wine ne wataddamu kera ku makya kukola obulamu bwe bwonna obwensi mpaka bwayingira kabuli. Bebe Cool tosobola kusanga Bobi Wine mu byonna academically, financially, byonna tosobola. You cannot. Ago ge mazima agaluma. Kyovula bankutereddeko ne mutabani wange kuba ne olunaku olumu we bali eyo ne bali amira n'abatuuka ku mutwe sebo beewalanka nti okimanyi nti nawe osinga ow'emagere n'agamba kyovula mukuteereddeko mbagasse babiri combined. Bw'oba oyagala nja kuteerako n'owookusatu n'owookuna n'oyo tubassa mu kisero kyekimu temusobola tutuuka koota ya koota. Omusajja gwe muliko byakola obiraba ali eri ali ku nsonga za ggwanga. Bebe Cool nkugeraageranya n'omuti obuwuka ne butuuza meeting obusiisi obuwuka buno obutono ne butuuza meeting mbu twecyange tuve ku muti guno omuvule tegumanyi oba kwemuli. Obuwuka tetumanyi oba mwebuli ne munju naye sebo oyinza obusanga nga butuuziza meeting nti naye batuve mu nju eno. Oba ovuddeko oba tovuddeeko oba ebikoola bigudde oba tebigudde ebisigaddeko tosobola nakumanya oba waliwo ebyagudde. So that is how wotayina Bebe Cool Bobi Wine tamanyi nakumanya oba nebyoyogera obyogera babimugamba bugambi. The guy is busy. Gaya akwataganye na bintu bya gwanga. Gaya Kyagulanyi ali mu kuzoganya gwe gwokuba oluseke ate ye gwazoganya gwe. Tulaba nti level za njawulo. Kiringa omuntu wagamba nti kati gwe siyomba na mwana. Kitaawo gwe ndi mu kugugulana naye. Waliwo ensonga ezimu nga tezeetaaga baana nga zeetaaga bazadde. Kati Bobi Wine ne mukamaawo bazadde n'abazadde. Zino ensonga za ba parents si ba kids. Oba ntegedde eno liigi tujagala mbazadde nga bagiyita meeting kyeno gye bagambe y'abazadde. Bwe bategeka meeting y'abazadde ku ssomero baba tebasuubira mu student. So please I advise a student bala kilomita 13,600 okuva ku main road. I'm talking about Bebe Cool. Okwate stool Bobi Wine gy'oba omulabira kwata kalwenzooli onyo ku mazzi wekkakkanye yahe. Ekitali ekyo omutima gujja kwabika. Bobi Wine yakola ati ebyaddala yakuleka tosobola kumusanga mpaka kabuli. Mpozi gye muneesanga bati ku nsi kuno nedda. Guys, mugamba mutya biva kwini kyalansi obuga wano. Video zonna ze muntu agenzeemu ez'abaana abakwatiddwa nziraba n'abatulugunyizibwa nziraba era I've shared them, all of them, ne bekikwatako. Though mulimu video y'omwana omuwala gubaayokya engalo. E video nkadde, we talked about it. Mama waabwe ne baba mujjako. Kuba mama waabwe ddala ye yabookya. Naye mbongo omusajja ye yamunyiiza ate ye n'ayokya baana. Kati waliwo video ya omwana omuwala gwe bakuta myaka 6. Era nno nabyo bikwasa ennaku era seeka ye yamukutte. But kino ekintu ky'okukwata tekiriiko ddiini, tekiriiko myaka, tekiriiko ng'ono taata oba si taata. Abaana bakwatibwa. I have victims nga bataata baabwe ddala. I have victims nga baganda baabwe ddala, bakojja baabwe.
like abantu betumanyi nga beba bakwata nebayo naabo nga tamanyi yamukwata. Naye mu kino kyonna kiki message yange gye nnyinza okwongerera okuleeta nga nagireetako dda. Bwe tutaafune nga justice ku misango gya kwata nakkabasanya baana, gino emize tegigenda kukoma, gigenda kweyongeranga. Bwe bataateekawo bibonerezo bikakali ng'omuntu agamba abasajja bayinza okuntemako omukono, oba omusajja bw'akwata omwana tumusaleko obusajja. Like twetaaga tukambuwalemuko, bannange mukambuwalemuko bekikwatako, bannange bekikwatako mukambuwalemuko, otherwise si birungi. Mawuye tegajja kuba malungi, bino tebirikoma. Kati simanyi ku luno olwo banatugamba mbu omwana bamukwatira Thailand, na comment genda byagambye yagenda tugamba n'oyo baagala kubba bya bugagga bya musajja bamukwatira Thailand. Awo enkomyo tegeera. Naye nga video tuzisharinze, tusaba era ministry ya kikula ky'abantu omukulu Balamu, tusaba bekikwatako omukulu Balamu n'abantu bo, tusaba Uganda Police. Bwe ngezezaako okukola okunoonyereza kwange bandaze nti omusajja ono ali arrested, ali police. Tusaba omusango gwe guleme kubeeraawo ku police kutuuka kugamba maama jangu bakuweeyo 2 mupushinga omusango ogwo nagwo gugende mu kooti. Bannange mugabe ku bibonerezo, bannange mugabe ku bibonerezo. Otherwise bana basajja batukwatira abaana tebagenda kulekeraawo, tebagenda kulekeraawo. Kino tubabuulira, they will never stop, tebagenda kulekeraawo wadde n'akamu n'akeddagala. So nyongera okukubiriza abamaama, bw'olaba nga poliisi teyamba, bannaye nabagambye gavumenti eri bizemu. Gavumenti yaffe eri bize. Abantu abamu poliisi ejja kumala oba gavumenti ejja kumala kulaba nga kiki ekigenda mu maaso, tuteekewo embeera, tuteekewo ku mbeera gavumenti kwenatumanyira nti twogera twagala okuyambibwa n'okuddibwamu okw'amangu. Otherwise era n'oyo bagenda muleeta bagambe omukazi amuwaayiriza, omwana tebamukwata wadde nga report zinaabaawo, kuba ndabye bagamba medical zaakoleddwa emirundi 2. Era bagenda kugamba tewaali kyaliwo. Yeyo gavumenti nze mbabuye tewali bwenkanya bugenda kujja, not even mu musango gwa Nisha. It's too bad. Not even mu musango gwa Nisha nakyogera da video nengipostinga, tewali justice egenda kujja, tewali justice gye bagenda tuwa. Naye nze nyongera okwebaza banakazadde b'eggwanga, bamaama abayimirira n'abaana bammwe. Banange mwebale nnyo, mwebale kuba bavumu, mwebale kuba bamalirivu, kubanga si byangu. Mumusangira ne bakazi bannamwe ne babavuma ne babakola batya. Oli nga tanalowooza ku kizibu ky'olimu, ebiseera ebisinga tasobola kutegeera. Tasobola kutegeera, nkubuulira. Naye bw'amala okulowooza ku kizibu ky'olimu, maybe lulikya n'agamba bye bino omukazi be yali ayita, bwe buno obulumi omukyalo ono bwe yali ayita, alitegeera wamu era alitweyungako n'agamba enough is enough. Nyongera okujjukiza ababaka abakyala be tulina mu palamenti, bakazi mmwe okuviira ddala ku mubaka ow'e Kampala, musirisenga abakazi bakwatibwa, musirisenga abaana bammwe bakwatibwa, kuba bano baba baana bammwe nammwe. Mwesuuliddeyo gwa naggamba bakazi mmwe, temutaddewooko wadde akabeerabeera bakazi mmwe. Temutaddeyo wadde akabeerabeera. Naye Katonda ono abalaba, tusaba Katonda akibaleetereko ewammwe. Bwemuva mu buyinza bwe akibateetereko ewammwe nga temukyalina na powers muyinza ku influencinga, kubanga musirise, mulinga bagamba muli mu nsi ndala, naffe tuli mu nsi ndala. Ekirala kinjagala obbagamba bakyala bannange, mulekerawo okulowooza nti omusajja okwagala ng'olina omwana aba akuyambye, bannange abatakuyambye. Stop looking at yourselves like mbula okwagala mwe tekukyaliwo okunga kwagala. It is mercy and favor. Come on, ekyo si bwe kiri. Omusajja okwagala n'omwana we abatakuyambye, mwe mubagala n'abaana bamwe muba mubayambye. It has to be love. So si nkuyamba oyina omwana, kyova laba mukkiriza abasajja okutekinga advantage of you.
mukkiriza abasajja okukola ebintu bino neyebaka ku mwana wo naawe nadda nayebaka naawe nokkiriza simply kubanga ogamba omusajja ono annyamba. Nammwe bakyala mmwe mukomyeyo endowooza, mukomyeyo mentality. Temukkiriza nsi balowoozesa nti temulina makulu. Love is love. Katonda yagikola ng'omukwano. Teguliko oba ono afaanana atya, teguliko oba ono muwanvu, oba ono muddugavu, oba ono munene, oba ono olaba naffe abaddugavu tulina abatwagala. Naye nga buli avaayo atandikira ku muddugavu vuma. Kitegeeza love is love. Omukwano. Gwa mukwano n'omuntu nga lwa mukwano. Sisi wakoza ennyambye anjagalira abaana bange. Shut up. Mumwireetera abana basajja okubalinnyako n'agamba ate ono anaakola kyalaba muyamba. Mukwano takuyamba. Relationship yo nange eri ku kisa, kukwatirwa kisa, kuyamba. Then you see relationship. Waba tewali mukwano. You must love someone genuinely. Falling in love with them. So sigamba munanga nti yannyamba ate kati abaana yanzikiriza nabo mwe wabazaala mu kisolo. Kyagamba mbu akuyamba byambi wazaala abaana mu kisolo ate wabazaala mu muntu. Oba yeje yasooka gyali. We should quit that mentality. Nakira kinjagala okubuuza abantu bannange bazadde bannange naddala akala abasajja n'abakazi. Because I've seen this question coming up so many times with about development or rape case. Ne mu bantu ab'amawulire abaasoma was so disappointed. Mulimu w'amawulire yabuuzizza bakwata omwana wa Ajati nga Ajati ali luddawa. Bamukwata kitaawe ali luddawa. Bw'atandika ddi okubanga obuvunaanyizibwa bw'omwana bulina kuba ku sayidi emu. Bwe mubavuma okubeera ba single mother ate bwe singa kukya kumakya ba single mothers abo ne beetikkula obuvunaanyizibwa bwe bakwatiridde okulabirira okuweerera n'okuliisa abaana bamwe even those who are married nga they are single mothers ne bastopinga awo mwe basajja mmwe mujja kuswalamu. Actually singa n'abaana bamwe baabanoonya dda ne babeetwalira ne mu poliisi bokka nga baana be babasiba. Singa ba single mothers bajjako engalo ku buvunaanyizibwa bwe bakutte. 99.9 obuvunaanyizibwa bwonna bukwatibwa bakazi. Gone are the days abasajja bwe baafiirangayo. Kati basajja batono. Sigambye nti tebaliwo weebali naye nga ye nnamba entono. So mulekerawo okulowooza omusajja bw'akwagala n'abaana bo aba akuyambye. Tekisoboka. Ayina kukwagalanga gwe nga bw'oli so si bya nanti yannyamba. Otherwise bagenda kwebaka ku baana bamwe nga namwe babeebakako. Ng'ate bwe musirika ne mubasuusuuta ati munnaye yanjagala n'abaana. Ati munnaye nkuuma kitiibwa ky'amaka. Omuntu ategeera nga sanite yeekola. Someone who is sane. Tasobola kukola ekintu kya muntu kwebaka ku mama na mwana. It has to be love unconditionally. Okitegeera? So mulekeraawo anayamba akuyamba bati. Nze nabaddizaayo ekibuuzo kyange era nja kibabuuza buli ddakiika. Ekisooka ani yali ani yakwata Nisha tumwagala. Ekyokubiri tufuna ddi kubwenkanya ku bantu abakwata abaana oba abakazi. Ekyokusatu ku chain y'aba single mothers tolinako contribution nga tonnavuma nga tonnatandika kujajinga. Bw'oba olinako nnyo obutuufe. Buli ayogera bakuwa obutu onyoofe. Kwanka makulu temuyina. Kati n'ow'omukaaga mugenda tugamba yali mukaba. Abalungi abatuuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tukyaddeko ewa Sheikh Ashraf Dembe. Sebo nsanyusa okubalaba. Amannya agange ye Sheikh Ashraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo. Omuntu singa aba alina ebirwadde musomereddwa tunywa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulomba edduwa. Abantu singa abeera ng'ali wano atuuse nsobola okumulombera edduwa ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala. Manetaze enamba yange yeno eri 0770763711. Namwe bannyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ng'olina ebizibu visa zibuze amaka gakolongotana sente zikola zimpita mu ngalo ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amanyago ebyo byokka bijja kummala nja kulombera edduwa ojja kutereera. Olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa eyawamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.